Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe okwalinga okusaaga. We twafundikirira mu kitundu kyaffe ekyokubiri, mwana muwala Violet yali amaze okubeera nga weebwa omulimu ogw'okunoonyereza ku butemu obwaliwo ku musajja eyali amanyiddwa nga Owen. Okwo nno nga kwali kwekuusiza wamu n'okubulawo kw'omulala eyali amanyiddwa nga Paulo. Era nga mukama we Lulenti yali asobodde okumuwa ebimu ku ebyo byali ayinza okutandikirako, era nga baali baagala okukakasa oba omulala eyali munne ennyo ewa Paulo eyali amanyiddwa nga Mwesigwa yalina kye yali amanyi ku misango egyo gyombiriri. Violet yasobola okusangiriza Mwesigwa mu bbaala, era bano emboozi bwe yatandika okugwa amakerenda, Violet yatandika okubeera ng'amusendasenda okubaako by'amunyumiza ku ebyo oboolyawo bye yali ayagala okumanya ku musango. We twafundikirira, Mwesigwa yalabika ng'eyali atandise okugonda, era bw'atyo nakkiriza okunyumiza nnakyala emboozi y'omusango nga bwe gwali. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu, tukyali mu katabo kaffe okwalinga okusaaga. Mwesigwa yakyusa ensingo okuva gye yali atunudde n'atunuulira eccupa y'omwenge eyali awo mu maaso ge. Yasalawo okunyumiza nnakyala emboozi y'omusango gw'obutemu, era yatandika bw'ati. Akawungeezi k'olunaku olwo, ng'ekiro Owen lwattibwa ne Paulo abule, Paulo yajjako ewange. Naye alina ebintu bingi bye yakola ne bye yayogera ebikakasa nti yalina ekintu ekizibu ky'agenda okukola. Yalinga neetondera, ekyo ne kindeetera okulowooza nti oba baakakamuka ke. Yali mukambwe ate ng'apakuka. Buli kye namubuuzanga nga tayanukula oba nga mbuzaabuza. Awo nasigala ntabuddwa, kubanga okuviira ddala nga tukyali bato ffe tetwekwekagananga byama. Naye muli neebuuza lwaki yandibadde anvaamu nandeka mu matigga. Kyokka ate oluusi ne ntyamu nti osanga ekyokubuzibwawo kituufu nga yawambibwa buwambibwa. Amaaso yagajja ku cupa y'omwenge enkalu n'atunuulira Violet. Simanyi na lwaki nkubuulira bino. Violet yakasuka bukasusa emikono mu bbanga ng'alinga amugamba nti naye tamanyi. Ku olwo akawungeezi yali anaatera okunsiibula, yansaba okumwazika essuuti yange eya kitaka. Namubuuza kyayagaza essuuti yange ate nga naye yalina eyiye gye twagula n'eyange. Bwe namubuuza lwaki tayambadde yiye, n'angamba nti ayagala kukyusaamu kwambala ku ya kitaka akooye okumulabira mu biddugavu. Teyakoma okwo, ansabye n'engatto zange. Ezo nalinganya okuzimuwa nga ngayita kajanja, naye olw'okuba yali yakyankalanye edda saayagala kunkayuukira, naye ngatto ne mmuwa. Ate engatto zange emusi gye baasanga awo we battira omuntu. Kale kwe kugamba nti nange mbuzaabuzibwa oba Paulo muyite mutemu eyeekwese oba muyite muwambe yawambibwa. Violet aba ayagala okwongera okubuuza, Mwesigwa n'amwesooka n'amugamba, nedda maama, sigenda kukwanukula kibuuzo kirala. Bombi baatulika ne baseka. Mwesigwa oluvannyuma yagamba nti, Vanessa, guno si mulimo gwo. Singa obadde munnamawulire, osanga nandikubikkulidde nga nkimanyi nti oli ku mulimu, enkya ojja kubifulumya. Bakama abo bakuweeyo akasiimo nti olina ekipya ky'ofulumizza ku musango ogwali gwasirika. Oba singa obadde wa poliisi, nandigambye nti nga bwe nkubuulira, oyinza okuteekawo okunoonyereza okupya kwani alina okuvunaanwa mu musango guno, n'ontaase okusongebwamu ennwe. Violet yamutunuulira n'amugamba nti, wakyanga ndi wa poliisi, oyinza okumbuulira byonna. Mwesigwa yaseka busesi, nange nkyaka nnyingire poliisi nzuule obukakafu ku musango guno. Yasigala aseka, bw'atyo ne Violet n'amwegattako ne baseka nga balaba tekisoboka. Kyokka ng'amazima
ono gwe yali asekerera yali akoledde poliisi era nga kati yali mbega eyali azze okumunnyika oba okumunnyulula. Vanessa, munnange, egyo gye mikwano. Genda osange owuwo si kulwanga naye akwabulira bw'atyo. Violet yasitukanga bw'atunula ku ssaawa. Oli mutuufu ka ŋŋende. Oba tannamaliriza ŋŋenda kumuleka. Mu butuufu bwe obudde akozesezza bungi. Si yakozesezza obungi. Abasawo be bakoze akasuubo. Osanga tolina kumunenya. Bw'atyo munne bwe yamutegeeza. Violet yakyusa akasawo ke ke yali akwatidde ku mukono gwe ogwa ddyo n'akassa mu gwa kkono. Bw'atyo ogwa kkono n'agukwasa essimu ye eyali awo ku mmeeza. Mu kaseera kano baasekangana mu mikono, Violet n'ayogera ebigambo bino. Kibadde kirungi okubeerako naawe mwesigwa. Mwesigwa yasekereza n'amwanukula nti, kale maama, naawe weeraba. Violet yatandulula ebigere atambula agende. Kyokka bw'atuuka awo nga ku mulyango n'akyuka n'atunuulira Mwesigwa. Ah, Mwesigwa, nze ŋŋamba, ky'ekiseera ofuneyo eky'okukola. Tomanyeyo mu maaso, Mukama ayinza okukuyamba n'ofuna ekyo ky'owulira ky'oyagala. Toggwaamu ssuubi, eno ensi yakuyiiya. Oluvannyuma lw'ebyo yafuluma. Mwesigwa yasigala alowooza ku bigambo mwana muwala by'amugambye. Yatambula n'ayolekera awaali omulyango. Yatunula mu kkubo eryambuka ku ddwaliro nga mwana muwala tamulengeramu. Yatambula n'ayimirira mu luguudo wakati n'amagaamaga naye nga Violet mu kkubo tabangamu. Yeebuuza omuwala ono we yali abulidde amangu ago n'atabulwa kubanga yali akakasa nga yali tannatuuka ku ddwaliro. Violet bw'afuluma mu kibaala yasooka n'abeerako ennyumba emu we yeewogoma ku lubalaza awo. Yalowooza nti Mwesigwa yali akyayinza okumuwereekereza amaaso ekintu kye yali tayagala kyokka era nga bwe kyali. Bw'alaba Mwesigwa azzeeyo munda mu kibaala n'ayanguyirira okugenda ku kkubo okufuna mmotoka emuzzaayo mu kibuga. Bakalira mu mmotoka n'alowooza ku nsisinkano ye esooka ne Mwesigwa. Singa tumatizibwa na bigambo byokka, Mwesigwa, mbadde nkakasiddwa nti omusango tewaguzza. Bino byonna yabirowooza ali munda mu mmotoka emuzzaayo mu kibuga. Yalowooza ne ku ngeri endala gye yali ayinza okukozesa okufuna obukakafu obumala okuva mu Mwesigwa. Yakirabanga ebyokumukemekkereza biyinza obutasobola muntu gwe yali asisinkanye ku olwo. Laurent, olina omusango gw'okuwoza. Bw'atyo Violet bwe yagamba Laurent ng'ayingira mu woofiisi ye. Wakimanyako nti Mwesigwa muyigirize nti era yasomerako e Bulaaya? Laurent yamutunuulira n'oluvannyuma n'amugamba nti, singa byonna nabikubuulidde gw'olwandibadde onoonya ki gy'ali? Violet yahulira obusungu, kwe kusika akatebe n'atuula awo kumpi n'emmeeza ya Laurent. Yamwanukula bw'ati, anti mbizudde, omwenge anywa nnayiro, kafuluma okuzannya omuzannyo gwa puulu, talina mulimu kyokka ate mulungi mu kusaasaanya ensimbi. Kiki ekirala kye weetaaga Laurent? Bw'oba tofuddeeyo, nooza kanzire gye nsula. Laurent yamubuuza, simanyi akuguliddeyo ku mwenge nga kwe kutabanguka kuno. Bw'onoogatta omwenge ku ekyo ky'oli, ensi ng'enaaba erabye? Violet yateeka emikono awo ku mmeeza ya Laurent n'akutamamu katono. Kyonna ky'oyogera Laurent, nze sifuddeeyo, ndowooza tunaalabagana enkyakawungeezi. Laurent yagonza eddoboozi n'amugamba nti, kale Violet, jjawo katemba, mbuulira bigenze bitya ku mulimu gye nakusindise. Mbuulira ng'oggyeko okunywa omwenge mwogedde ku kiki ekirala? Violet yasituka n'akwata akasawo ke ateraaya muke woofiisi ya Laurent. Ono bw'alaba nnakyala afuluma n'agondeza ddala eddoboozi, kale ononsonyiwa, kaakati bigenze bitya?
Waliwo obukakafu bwonna nti mwana mulenzi oyo yazza emisango gino. Nakyala yamutegeeza nti, obuzibu obuliwo ompisaamu nnyo amaaso lule nti, nze nkugamba yiga okumpa ku kitiibwa nga sinnategeeza bakulu. Lule nti yaseka n'aseka nnyo ng'alaba nga Violet eyeerimba. Kwe kumugamba nti, ate nze bwe nkusooka okubategeeza nditowa mukama wo kitiibwa. Violet yaddamu okutuula wansi. Ekyo bw'onoobeera osobola okukikakasa. Nga bwe nakutegeezezza nga nnaakatuuka, obuzibu bw'ensanze buli nti saategedde muntu kika ki gwe ngenda okutomera. Okusinziira ku kiri mu fayiro, ku ludda wa gy'abeera ne by'akola, nze nabadde nsuubira kusanga muntu ali awo mu buzibu buzi, kyokka ate nga mulenzi mutegeevu. Lulenti yasiriikirira n'oluvannyuma kwe kumubuuza nti, mulina kyonna kye mwogedde ku by'omusango? Violet yamutunuulira n'amugamba nti, amazima gali nti okusinziira ku bye twogeddeko n'engeri gye mulabyemu, talabika kubeera nga ye yazza emisango gino. Lulent yeegolola. Webate bwe babeera, baba bagezigezi okukakasa buli omu nti tegubasinga. Kaakati oyo ne bw'asanga akaana akato, tekimugana kutandika kukannyonnyola nga bw'awaayirizibwa omusango gw'atazza. Kiki ekirala ky'ozudde ku oyo omutumbaavu, Violet? Violet yamunnyonnyola nti teyeesiga muntu naddala emikwano, ate ekyo ng'akyesigamya ku mukwano gwe Pawulo gw'agamba nti yamulyamu olukwe n'akolagana n'abakyamu. Okutwalira awamu akukema okukkiriza nti talina mukono mu misango gino gyombi. Lulenti yamubakira mangu nti, saagala okemebwe mu kino, Violet, tutandika kukkiriza nti tegumusinga okuggyako nga tufunye omukyamu ng'olwo tulyoka tumuggyako amaaso. Naye ku ssaawa eno ye mukyamu. Violet yamutunuulira enkaliriza n'amubuuza nti, gwani akugambye nti mukkiriza okuggyako okukubuulira kye nsuubira? Violet yasituka atera afulume agende eka ng'obudde bukyali. Aba abuuka omulyango ati Lulent n'amuyita. Mukazi wattu yakyuka n'akomawo nga n'okwekkaanya yekkaanya. Bw'atuuka mu maaso ga Lulent kwe kusitula amaaso n'amutunuulira ng'amubuuza ekimuyisizza. Mbadde njagala okukugamba nti teweerabira okuloota ng'obudde bukyali n'ogenda oloota nga bukya, anti munnange bikuleetera okutuuka wano ekikeerezi. Bw'amaliriza kwe kutulika n'aseka. Violet yawulira obusungu kwe kumugamba nti, lwaki weekako okutunula gy'otateekeddwa? Gwe ssebo, nze ngamba amaaso go bwe gaba gakukako okutunula gy'otateekeddwa gatungulemu, kubanga bwe kinaakulemerera nze nandisabye okukuyambako. Lulent yaseka nga bw'agamba nti, bantange muyigeko okusiima, nze mbadde ngezaako kubeera mulungi nga nkujjukiza ekintu ekiyinza okukuyamba. Gwe kitunulemu, wate singa bukyenkya ng'otuuse wano ku ssaawa. Aba akyayongerezaako, Violet n'afuluma woofiisi ye n'oluggi yalukuba bukubi. Violet yagenda we yali alese emmotoka ye n'avuga ng'ayolekera eka. Bw'atuuka eka n'aggulawo oluggi yeekanga ng'ebintu byonna bikyankalanye. Olwo n'alyoka ajjukira nti yazuukusa ekikeerezi n'atasobola kubaako kintu na kimu ky'atereeza, ate ng'obwedda buli kye yabadde akwatako ng'akasuka w'asanze oluvannyuma lw'okukikozesa. Yakamula akatunda n'akassa mu giraasi. Yatambula n'agenda atuula ku ntebe eyali ku lubalaza lwe n'asooka anywa akatunda nga bwe yeetegereza ekitundu. Bw'amaliriza okunywa obutunda, yaddayo mu nnyumba n'atandika okulongoosa buli kimu ekyali kikyankalanye ng'akiteeka we kirina okuteekebwa. Oluvannyuma nga buli kimu kiteredde, yagenda mu kisenge n'agwa bugazi ku buliri bwe, amaaso ng'agatunuzeeyo waggulu. Yalina ekibuuzo kimu: kiki ekirina okukolebwa okukakasa nti mwesigwa ye yazza omusango oba si ye yazza omusango gw'obutemu? Gattako okuwamba omuntu.
yalowooza ne ku ngeri lule nti gye yali amumanyiddemu nti aloteenga bukyali si kulwa ng'azuukuka kikeerezi nate. Ebyo byali tebimutiisa nnyo kubanga naye lwe yabanga amwefunidde ng'amugamba ebinyiiza, kale era yali asuubira okumwesasuza. Yabikka amaaso era bw'atyo Mukama n'amuwa otulo ne yeebaka. Ampuliriza omulungi, bwetyo essuula yaffe ekulembedde etubeera nga tugituuse ku nkomerero yaayo. Nzikiriza tuyingirireko katono nnyo mu ssuula ey'okubiri n'omutwe ogugamba taata n'omwana. Mwesigwa bw'amaliriza okwogeramu ne Violeti, ye gwe yali ategedde nga Vanessa, yafuna ebirowoozo bingi olunaku olwo. Yaddamu nate okulowooza ku musango ogwali gwamwonoonera obulamu bwe, newankubadde yakyogeranga lunye nti Pawulo yakolagana n'abakyamu. Ekyo yali tasobola kukikakasa ng'era bwe yali ategeezezza Violeti. Lwaki abo bonna abeekobaana ne Pawulo ate batta Owen bwe babanga obukyayi baabulina ku ye? Ekirala, baani abo abaali bamuwalana okumuteeka mu kino mu kaseera ako akatono ke yali amaze ng'akomyewo mu Uganda? Oba Pawulo yeyali yatta Owen ate lwaki yali yeekweka okumala ebbanga eryo lyonna? Tebabanga abatta Owen ne Pawulo baamutta, omulambo gwe ne babulawo nagwo. Naye nedda, abantu bonna abagamba nti baawulira omusinde gw'emmundu ne bajja mu kifo bagamba nti baalengerawo omusajja eyali asikambulwa ng'atwalibwa. Bwe baamunnyonnyola n'ennyambala ye nga ye Pawulo. Ebyo byonna kwali kuteebereza. Ebyokwebuuza yalina bingi, naye ebyokuddamu nga talina yadde. Kaakati lwaki yalogota n'erinnya lyange okumusonyiwa ng'abatemu bamutwala? Kwali kugezaako kukweka abo abaali bamutwala? Mwesigwa yasoberwa. Ekizibu ekyaliwo teyalina muntu amwesiga. Kitaawe yali tamukkiririzaamu n'omulundi n'ogumu era ng'asiiba amunenya nga bw'atalina makulu. Yalowooza ku bigambo bya Violeti bye yali amugambye agezeko okunoonya eky'okukola. Mu butuufu osanga kye kyali ekiseera naye okubaako kye yeekolera ave mu kulera engalo. Yalina okukakasa kitaawe nti alina eky'omugaso ky'asobola okuba. Bw'atuuka awaka yaggyayo empapula ze zonna ez'obuyigirize okugattako amabaluwa g'amakampani ag'enjawulo ge baamuweerezanga nga bamusaba okubakolera. Yeetegereza mu baluwa gano emu ku emu nga muli yeebuuza oba ku zonna waali wakyaliwo eyeetaaga okumukozesa. Yali amaliridde okutandika okukola kakibe nga tagenda kufuna musaala gwe yali ayagala. Enkeera yabukeereza nkokola n'ajjayo essuuti emu ku ezo ze yalina n'ettaayi n'agisiba, olwo n'ayolekera ekibuga okutandika okunoonya eky'okukola. Wasuza otya eyo maama? Bw'atyo Mwesigwa bwe yalamusa omuwala gwe yasanga ku mulyango gwa bbanka emu mwe yali yasabako omulimu ne bamuwa, naye n'agaana okukola. Bulungi ssebo, nkuyambe mu ki Mukama wange? Mwesigwa yagenda ku mmeeza y'omuwala ono yali atudde n'amubuuza oba ng'asobola okulaba omukulu akola ku nsonga z'abakozi mu bbanka eyo. Mukama wange, omukulu yabadde akusuubiza okukulaba olwaleero? Mwesigwa yasooka n'awuunamu. Nedda, naye neetaaga okumulaba, kaakati nkoze ntya? Omuwala yasooka n'asituka we yali atudde n'amusaba okugumiikiriza nti era yali akomawo mu kaseera mpaawe kaaga. Mwesigwa yatuula ku katebe ke baali bamuwadde. Omuwala yakomawo yali alese Mwesigwa era nga tannatuula na wansi yamutegeeza ebigambo bino. Mukama wange, ngenda kukusaba okuleka endagiriro yo n'ensonga lwaki weetaaga okulaba omukulu oyo. Tagenda kusobola kukulaba kati kubanga alina ensonga nnyingi ez'okumaliriza. Mwesigwa yasituka we yali atudde n'atwalira omuwala oyo ebbaasa
omwali ebbaluwa esaba omulimu. Omuwala yamwenya nga bw'amugamba nti, "Webale nnyo ssebo okuba omugumiikiriza." Mwesigwa yaddayo eka nga bw'alindirira ebbaluwa okuva mu bbanka emukakasa nti omulimu yali agufunye, n'olunaku lw'atandika okukola. Kyokka ennaku zeetooloola nga tafunanga kuddibwamu. Yafuna n'okutya nti oba osanga omuwala ebbaluwa yali tagituusizzaayo ew'omukulu. Lwali lwakutaano akawungeezi, Mwesigwa n'afuna essimu emusaba okugenda mu bbanka gye yali yasaba omulimu. Yasanyuka era ku bbalaza yabukeereza nkukola okugenda mu bbanka. Yatuukira wa muwala gwe yasanga ku luli mu kifo awatuukirwa abagenyi. Omuwala olwamulaba n'amwenya. "Nkulamusizza ssebo, mpozi gwe mwami Mwesigwa Kyalisi?" Noono n'amukakasa nti yeye. Omuwala yakebera mu bbaasa ennyingi ezaali awo ku mmeeza ye okutuusa lwe yafuna kye yali ayagala. Yaggyayo ebbaasa eya kaki n'agikwasa Mwesigwa. Mwesigwa ng'amaze okugifuna yeebaza omuwala olw'okubeera omuntu mulamu. Yafuluma ebweru w'ekizimbe n'asumulula ebbaasa alabe ekirimu. Ebigambo tebyalimu bingi era kyayanguyira Mwesigwa okumanya nti omulimu baali tebagumuwadde. Musajja wattu eyajja Yesu ng'amawulire ag'essanyu byamukalira ku matama. Amaanyi gaamuggwaamu eyajja ayanguyira eka yaddayo akutuka bukottosi. Kyamuluma naye nga talina kyakukola. Bwe yaddayo eka yatuula awo mu ntebe n'alowooza okumalira ddala akaseera. Yamalirira obutaggwaamu ssuubi era yasalawo okugezaako ne mu kampani endala yonna gye yali yaweebwa omulimu mu kusooka. Ku olwo yawandiika ebbaluwa ezisukka 20. Ebbaluwa zonna nga zifaananira ddala n'ezo ze yawandiikira amakampani gano mu kusooka. Yatambuza ebbaluwa n'azituusa buli gye yali asuubira okuweebwa omulimu. Yabeera eka ebbanga eryo lyonna ng'alinda okuddibwamu. Yalekayo n'okunywa omwenge si kulwa ng'ayitibwa nga yagangayidde dda. Musajja wattu ne bwe yeeresa okugenda mu kibaala okwenywera, naye era yonna teri gye yafuna mulimu, anti bagamba okalya ddakadda dda. Ebbaluwa ze yafunanga ng'ategeezebwa nga bwe baafunedde omuntu mu kifo ekyo. Bino byamweraliikiriza n'atandika n'okwejjusa lwaki yateeka amalala mu by'okukola mu kusooka. Laba kaakati ekiyenje kye kigoba enkoko. Naye munnange bagamba amagezi luwombo, yafuna ga kusaba mulimu mu kampuni ndala. Eky'omukisa yali yeekakasa empapula ze andi zaali zimwogerera birungi na bumanyirivu bokka. Ku olwo Mwesigwa bw'ayingira mu buliri ekiro okwebaka yafuna ekirowoozo. "Lwaki sigenda ne nsaba taata omulimu mu kampuni ye? Nja kuba sikola bukozi ssente, wabula n'okulaga nti ndi musajja asobola okukola." Enkeera Mwesigwa yakeera ku woofiisi ya kitaawe okumusaba omulimu. Kitaawe bw'amulaba kwe kusooka okuteeka wansi ku mmeeza ekkalaamu gye yali akutte ng'aliko by'awandiika. "Oluvannyuma lw'omwaka okomyewo gye ndi, leero oyagala mmeka?" Mwesigwa yakololamu katono n'amuddamu nti, "Tegubadde mwaka, ziri wiiki 2 zokka, ate sinonye ssente zo." Kitaawe yamutunuulira enkaliriza n'amubuuza nti, "Kaakati bw'oba tononye ssente, ddala Mwesigwa olwaliro oyagala ki? Obaddeyo omutima ne gukunnumira, oba oyagadde kujja kumaliriza namukadde gw'otuule mu ntebe eno?" Mwesigwa n'obuwembeefu yamugamba nti, "Sifuddeyo ku kiki ky'ondowooleza. Ekikulu kya byonna nkusaba ompeeyo akadde nkunnyonnyole ku kindeese." Kitaawe bw'alaba obumalirivu bw'ayogeza yamusongera ku ntebe n'amugamba nti, "Entebe yiyo, tuulo nnyinnyonnyole." "Aha, bw'obaddeeyo." Mwesigwa yasooka n'asirika, oluvannyuma n'atandika okwanja ensonga eyali emuleese. "Taata, nzize kusaba mulimu mu kampuni yo." Kitaawe yaseka busesi.
Mwesigwa bwayongera okunnoganya ekimuleese, kitaawe ne yeeyongera okuseka. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tujja kufundikira wano olwakadde. Omulundi omuyi tugenda kumanya biki ebyaddirira wakati wa taata n'omwana. Mwesigwa yanje ensonga, taata aseka. Akuume atakumira mpeera.